ate mutumanyira kuluna abantu tuli mabega w'abayimbi waliwo ekintu ekisukka. These people they suffer a lot. Spice Diana oyo yabona oyo Spice Diana golaba. Spice Diana asobola n'okwata sente n'agabira abantu wano ba TikTok. Yali ayambyeko ku bacumi naye nga tulina ne bammemba ba parliament nga tasobola kuyamba wadde omuno gw'ekikumi. Ne gwe n'overingo yasamirira mbusimanya nga togenda yimba olw'okuba nga towagira Bobi Wine olw'okuba nga towagira kibiina kuva ddi. Kino ekintu mmwe mubadde mutandise okukitondawo. Fe tukijjeewo ani eyagamba mbugwe olw'okuba nga siwagira muyimbi gundi siyimbe we nali ntandika okuyimba namala yita mu kibiina. We nali ntandika okuyimba you people did you push me? Chovola baba yimbi kati babuuse aliyeni skini wavayo nagamba tayagala chance sigwe Katonda. Yagambye tayagala chance aliyeni skini amala okukyogera ne Ronald Mayinja naye yavuddeyo nagamba naye tayagala chance bagiwa omulala. Mbadde nti nebyo ebibiina birina abayimbi baabyo nabyo music abatuuliridde. Nabo music abatuuliridde abo ba Mickey Wine bowulira agezaako okuyimba biganye lwaki yetatandika obadde okimanyi nti nno Mickey Wine yatandika okuyimba ne Kenzo waliwo akayimba ke baakuba Mickey Wine ye kayimba ki Mickey Wine ne Kenzo kino twagala tubalage nti mukisa luyimba kirwe bayimba ne Kenzo Alo ono gwe noonya banangaliwo Katonda wabanga yasitula omuntu nga tamuyisiriza mu kibiina aba musitudde. Katonda wabanga yakwata ku Eddie Kenzo nga Mickey Wine yali ahostinga Eddie Kenzo. Mickey Wine yali alisa Eddie Kenzo. Mickey Wine yalina ku sente ebiseera ebyo nga muganda ewamanyi family yawe yamanyi ya music. Eddie Kenzo nasituka naleka Mickey Wine nafuna zi BET Award. Mwe bani abagabo omukisa. Mwe bani abagabo omukisa. Olaba Mickey Wine ayimba ne bigana Eddie Kenzo namuyitako. Mickey Wine bayimbanga ne Kenzo. Alo kati ogwo mukisa musoka muguwe Mickey Wine kuba Mickey Wine yajjayo Kenzo. Naye Katonda alaba. Nalabo obukakamu bw'omuntu omutima gw'omuntu namanya nti ono omuntu wennamu ajja kutuuka ku balala abalinnyeko. Ogwo mukisa musoka muguwe ku Mickey Wine ogwo gwe mugabira abayimbi. Kubanga ne Mickey Wine naye yayagala okubeera ow'akabi. Mickey Wine naye ayagala okutegeka ku shares akabi. Ayagala okuyimbirako ku stage ennene naye njagala mbalage nti Katonda yagaba omukisa wallahu alam Allah yasinga omanya. Nze tonkozesa shiriki gwani agabe emikisa. Gwani agabe emikisa gwe wantonda. Gwe wantonda gwampa omuka gwenzisa wabanga Mickey Wine yali wakabinga ye yaleta Kenzo nayimba Mickey Wine nakolima tya Katonda. Mwabayimbi muyino okubeera abagumu mumanye nti nno wabanga Katonda yakuwanika otuuka owoli era Katonda yagenda okukusuula. Mickey Wine yali muyimbi wa amaanyi. Mickey Wine yalina connections z'amaanyi. Mickey Wine yaleta Kenzo n'essawa ya leero Kenzo akuba international. Kenzo ki gwe banominatinga mu East African Awards. Kenzo ki gwe banominatinga mu Africa Awards. Naye ng'ate ne Grammy Awards ayagala kolabo Kenzo kati level yo mugerageranya n'aba Burna Boy. Kenzo level yo mugerageranya n'aba Dibanji ba Wizkid. Naye ng'ate ekyewuunisa nti Mickey Wine ye yaleeta Kenzo era bayimba akayimba alo ono gwe nnyonya banangayo naye Mickey Wine music yagaana tosobola mugerageranya na Alien Skin saawa zino. Chovola bate Kenzo wamanyi ku Mickey kati gwoveyo gambe mbu omuntu yagaba emikisa takirizibwa kuyimba gundi simanya tukuwadde omukisa gwani agaba omukisa soko guwe kubeewuwo oluyimba baluyita lya nnimba abayimbi mmwe mwennyini mmwe mwensiruwaza abayimbi mmwe mwennyini mwetaddemu ekyobusiru natunulidde Sizamani wulira Sizamani munaye amanyira aliyeni skini oyo Sizamani ebbanga lyowagiridde sitwaga ennyimba zo ziririddawa wakategeka ebivulu bimeka Sizamani anti nawulidde Sizamani naye agamba mbuno simanya olumba aliyeni skini nawe onoonya mention gwe ataalumba Bobi Wine oba kulumba Nuupu olina following yenkanawa mbadde nti wafuna blue tick ku Facebook that soul music wonagwa mbu Sizamani oba eyayimba ne Straka baby yes Straka baddawa gwe omuyimbi owakabi gwe Sizamani lwaki music wo si w'amaanyi nawulidde avayo Sizamani awagira bwero tajja wanene okugula nawulidde Sizamani naye avaayo agamba mbusimanyanga olumba Bobi Wine mbwe era oyagala bakwogereko gwatamulumba oliridda wa Sizamani music waliwa music waliriddawa
gwe si zamani gwe music waliriddawo ye gwanisi zamani ani akumanyi naye alumba aliyeni skini tolibeera aliyeni skini ne wolimbe njagala mbalage nti nno mukisa guba mukisa Katonda buli omu yamutonda n'omukisa gwe bana abayimbi babadde basiruwadde mbu wotayogera ku gundi music wotakoba woteeka ekifaananyi kya Museveni mu video zo music wotajja kuba wotakola bwoti tebajja kumanya Ronald Mayinja yalina music omulungi era Ronald Mayinja tagwanga ko just ye yawumula munnange Ronald Mayinja yavuddeyo n'agamba tagenda kwetonda bano bawumalu Kiseka beefudde abakabi mu kibiina ate bino Bobi Wine abaabiraba era abimanyi olaba olw'osalya skini okuvaayo n'agamba mbu nno teyeetaaga chansi yakubiri yava kuki ffe twawuliriza statement ya Bobi Wine gye yagamba n'agamba ono omwana yeetaaga chansi ey'okubiri ng'alinga kakkanya engeri gye yayogeramu atawaganya abantu naye ng'alinga kakkanya amalokola statement eyo atambula agende South Africa yeebaza Umaru Kiseka nti weebala emirimu gy'okola just imagine otudde weebaza omuntu abadde akyankalanya abantu what do you expect atuuse South Africa atuuse ku Umaru Kiseka muwadde haga amugamba weebale nnyo emirimu gy'obadde okola egyo vuma abantu anti wuno kati yatandise vuma bayimbi gye emirimu gye mumwebaza kunga kuvuma abantu uyo balipidde David Lutalo nabagambye ono Lutalo gwe mwalipidde mujja kukiwulira kati mutandise olabika ate fefe yabira banabimba ko Lutalo atenga lwa mayini mutandise olabika yakubye hit anti mwagambye mugenda mukuba yakubye hit netambula yiyo igite limitwale meka yiye etambula ku TikTok ye trending ati mwe musuula Facebook yabalema mukwate ebyobufuzi byammwe mubize ku Facebook eno TikTok ondalamu chovola bamujesibako chovola bamukaka politics ku TikTok Facebook bye bintu byali birina bera ku Facebook eno TikTok ondalamu TikTok esima busimi nera bango ine ekiyinde ekibine kuwa content yo yekuwa nera ba TikTok yazira politics but you people mulemeza politics ku TikTok twabelanga mu vibe kubeera mu ntalo zaffe kubeera mu kwevuma kwaffe kubeera mu violence sikitsi nemwe mufubye nnyo mulaba mwagala munyigewo politics buli kimu politics omuntu ne waba ina kyanyumya mulwanirire gwanga lyammwe omuntu ne waba ina kyakola mulwanirire gwanga lyammwe omuntu tabeereko mirembe buli kiseera tunabeera ku ekyo kwegamba tulemefe kufa ku future zaffe nga baba bakaba parliament they are focusing about their future abantu bakoowu ate njagala mbabulire Umaru Kiseka yeetereze mubadde nga muvayo ne mugamba Rama ogenda kusuula alieniskin Umaru Kiseka agenda suula ekibiina ku bino byatandise okukola Umaru Kiseka agenda tandika osuula ekibiina ku bino byatandise okukola we mutamugambeko ebyo bye muvayo ne mugamba mbu ffe tetusobola kuvayo mu nsonga zitalina makulu ebiseera ebisinga ensonga zemulaba ezitalina makulu ebiseera ebisinga ensonga zemulaba ezitalina makulu zezisuula sawa zino mwetaaga abantu tosobola kuvayo n'ovuma David Lutalo oyo nno gwolaba David Lutalo alina funny base ey'abantu abategeerekeka David Lutalo alina funny base ey'abantu tola nti David Lutalo teyavaayo kuyomba wano n'asirika naye mbagamba bannayuganda ekigambo kino ebigambo byange njagala mubiwulirize David Lutalo mulalamu mu bayimbi abalala David Lutalo mulalamu mu bayimbi abalala tolabanga mwalumba alieniskin naye David Lutalo mulalamu mu bayimbi abalala ate mu ekintu kye mutamanyi nti bana bayimbi nabo balina abantu be balidinga mwandibadde begula beguzi mwandibadde mubegattako bwegasi kati sawa ya lero ovayo n'ogamba mbu David Lutalo mulwadde wa sirimu sawa ya lero ovayo n'oga David Lutalo likasajja kanaku n'otandika okumuvuma olwo bafaani be oba bayisizza otya ffe bafaani tulonda ssebo abawagira politics ffe tuwagira music industry David Lutalo muntu mulala munjagala mbabule David Lutalo mwalaba we yakuba lugogo cricket opo najjuza yalangira ennaku mmeka David Lutalo oyo nno ye David Lutalo atalina abantu ye muntu atajja mu oyo ye David Lutalo mumujje kwa alieniskin w'amaanyi naye David Lutalo kino nkibagamba mulalamu David Lutalo mulalamu alina abantu ab'obuvunaanyizibwa
David Lutalo alina abachala. First of all, David Lutalo 100% 99 abachala be bamuwagira. Ate abachala be basinga London. Wane Uganda abachala. Be balina obudde fa abasajja tetuba na budde. Era omusajja akasera ko kulonda katuuka nogamba nze kangende mu bintu byange. Nze kangende wa. Goyizo okulaba abachala nga tobalaba mu kwekalakasa nenga bakola omulimu gw'amaanyi. Anti mwe mulowooza abasajja avuddeyo n'aleekaana yalonda. David Lutalo mulalamu. You people, David Lutalo mulalamu, you should respect. Ate mwanditunulidde abayimbi be muba mulumbaga ogambe ono Lutalo alina amaanyi tumuleke tulumbe bunene obuyimbi bwa upcoming. David Lutalo alina abagaggabe, alina abantu abali mu America. Nupu amaanyi gayo gali mu America. Nupu amaanyi gayo gali e Uganda. Mu America eriyo abantu abagala David Lutalo nga tebali Uganda. Mubayisizza mutya. Be bangi be basinga obungi. Gwe weewunye lwaki alien skin amaanyi ge gava bweru America, Amsterdam, Sweden. Alien skin abantu bebweru bamwagala nnyo. Gwe weebuuze lwaki. Webuuze lwaki ate nga be bantu be bamu be bawagira ebyobufuzi ne bateekamu ssente n'owulira nti nno baweereza obukadde 10 byesi gyagule emmotoka nga ziva bweru sawa yaleerezo ssente alien skin zafuna ziva bweru be bazimuwa gwe webuuze lwaki lwakuba ebyo temubiraba mulinga abataasoma mwe muvuma buvumi ne muvuma muvumyo no muvumyo li David Lutalo ye mulalamu mumujje mu bintu byammwe era mwandifukamidde ne mwetondera Lutalo kubanga Lutalo alina fan base ey'abayimbi abakyala bangi abakyala nga baagala Lutalo abakyala era ennyimba za Lutalo za bakazi ennyimba za Lutalo ezisinga za bakazi nekitajuza VVIP be bagagga balina ate be bakazi abalina obudde obulonda era David Lutalo waba ategese tebo ze zisinga ottunda VIP ne zitunda ordinary nayo nebooga wona avayo novuma David Lutalo nogatako alien skin nogatako Spice Diana nogatako Big Eye nogatako Chameleone nogatako Kenzo abayimbi buli omu ayina abantu abamukkiririzamu era ayina abantu babamwagala kitegeeza osuula muli mu kusuula ekibiina en opposition gye mwajjiddemu ndalamuuko nze mbabuulira binene bintu nze mbibabuulira mubeerawo nga mukimanyi mugenda kuddawo mutandika ovuma abayimbi ovumono omuyimbi kati wuno naye gundi Ronald Manja avuddeyo n'agamba nze sigenda kwetonda alien skin naye n'agamba netasobola kwetonda kati buli muyimbi agenda kuvaayo agambe kati Olutalo mulutadde mu kunnakyemalira mulutadde ne mu bayimbi abayimbi mutandise okubavuma Umar Kiseka talonda nakulonda talonda ali South Africa ali mukwokesa abantu avuma buli omu yeefudde kyokka Bobi Wine n'atuuka South Africa n'amusiima mbu tukusiima emirimu gy'okola lwaki tasiima ba Bobi Yang lwaki tasiima ono omwana gwe bakuba akabane kakutuka lwaki tasiima oli gwe baatema omutwe era asiima bavuma kyova banalien skin yatunula n'agamba mwana bano abantu baleka balinamu zoleyo omusajja eyamuvuma sebo omusajja eyamuvuma oyo Kiseka yavuma alien skin n'amugamba agenda musula mu wiiki 2 Kiseka yavuma alien skin n'agamba tagenda kuddamu mulabanga ayimba gwoveri sebo mugambe webale emirimu gy'okola ate okole interview yogambe muna alien skin tumuwe omukisa iye ako sikumanyira gwe sebo ensonga za munne ez'omuyimbi musajja munno oveeyo gambe mbunno tumuwe chance ey'okubiri ye chance bagimuwe one yamuvume yatandika Olutalo era gwe tumanyi nti avuma novayo n'omugamba mbu webale emirimu gy'okola ate maso mwebaza emirimu omuwadde amaanyi era amaanyi ge yeepika agamba Bobi Wine ampadde amaanyi amaze okugafuna wuno alumbye Lutalo amuvumya amuwe mudda mutadde wali avudde ku Lutalo babo kati babuukidde mayinja bo buli omu bagenda bamubuukira naye ng'ate Bobi Wine ye yagamba mbu amusiima emirimu gy'akola kati abantu we bavayo nabo ne bavuma bye bavumye don't blame them ate kino nkibabuulira oyo Kiseka yaleetedde ne Bobi Wine okuvumwa wano ku app Bobi Wine luli abadde avumwa Bobi Wine abadde twogera amazima Kiseka yaleetedde Bobi Wine omuvuma Umar Kiseka ne gurupu ye luli Bobi Wine abadde tavumwa era nga Bobi Wine ye muntu ayagalwa era nga Bobi Wine nga wanovuma Bobi Wine kikusuula musically wallahi ne kati mubimazeemu value
lulinga oyogera bwogezi ku Bobi Wine n'osigalawo ng'abantu bamwagala naye eyo ttiimu ya Kiseka ne banna abavuma bo bamanyi bamugattako naye bamusuula kati Bobi Wine avumwa luli bagamba nga Bobi Wine tasobya wano sawa ya leero olaba Bobi Wine bamukutte people's march bamutwala magere abantu ne baseka ne bagamba chiwani sente za film Bobi Wine yali tavumwa era ye muntu eyali abadde amenye record ye muntu abadde ayagalwa ennyo ne kasitola bange namba y'abantu etandise okukendera mu comment section batandise omuvuma batandise omukuba mu bistika batandise okola ki ababana be balese ebintu ebyo okuvuma wano omuntu kati ajasigaza respect ye Kiza Byesige wadde naye yatulimba Dr. Kiza Byesige walola byenga bamuvuma Wini bya nyima wali olabye nga bamuvuma kitegeeza respect ye ekyali wera ye munnabi abufuze yakajja wano n'atavumwa ye Byesige gwe wayolabye wanga Byesige bamuvuma olaba ne Katumba oye tebamuvuma waddeka oyo muleke kachere tunuulira Kiza Byesige tebamuvumangako wano ku app ne wano babi bamuvumye abaana be babavumye irulinga waliwo omuwale yakola ka video yawe mabega nagenda n'avuma omwana wa Bobi Wine bannange bavuma omuwala bannange bavuma omuwala apu nekwata omuliro sawa ya leero ne wovuma baseka aba bantu bebasudde kibiina oli omwana yagenda nagenda n'avuma omwana wa Bobi Wine n'amuvuma mbu mubi apu yakwata omuliro buli omu ng'agamba oli musiru olinga kino sawa ya leero wovuma omwana wa Bobi Wine baseka bagamba evuma sabulira ddala kyekyo kyembagamba nti mwe mulaba nti ekibiina mukigattako naye muli mu kukisuula mutandise oleeta entalo muwakudde entalo ate temusobola mmalako lutalo nga mulwanyisa nakyemalira nga ate mulwanisa balala ate nakyemalira gwe mugamba bino byayagala we bawulira nga muli mu ntalo eri bo bali ku mission balina bye bayisaawo eri byayagala mwe mulowooza muli mu kusuula bayimbi mulowooza muli mu kusuula abantu omulamo mwaguvaako dda omulamo gwe twagala muggyeko oli nakyemalira naye ate amaanyi ga nakyemalira mugazizza mu bantu mu kuvuma abantu gemanyi ge mwandibadde muteeka wali naye ate amaanyi mugatadde ku bantu oli nagera ku maca n'akola live n'agamba twagala lyeni skin tumusuule mu mwezi gumu tumusuule mu weeks 2 naye ng'ataaga amaanyi mwandigambye twagala mu 7 tumulwanisa oba mu weeks 2 aveeka ate mwe mukizizza ku bayimbi tolaba nti faawo tuba tubeeyawulako nze ebyo bye nasayininga okukola nze eddembe ly'abantu ndirwanisa abayimbi they are nothing kuba nabo batoola omusolo kati gwe ŋŋambe mbw ate mu kifo ky'olwanisa Museveni nnwanisa alyeni skin nze mba sikweyawulako olera olegenda kuŋŋamba nalya kuba nze siri musiru to that extent alyeni skin ku ballot paper abaako tolaba nti ate oyo diversion ekyasinze mwatugamba omulamwa gwakulwanisa nakyemalira ate omulamwa mutandise kuba bayimbi otandise kuba alyeni skin otandise kuba lutalo yafuga eggwanga oba lutalo yatutegerera oba minisita oba MP nza omulamwa mbanguvaako kuba nze mmanyi Museveni yafuga eggwanga embanga gwe mwagala okujjako gwe mulamwa gwe muba mutunule mu straight path kati ate ovudde ku Museveni ate okuba bayimbi mbw ate oleese diversion mwe temukimanyanga olutalo mubeeramu n'ebibeeramu kati kiringanga omulumba gundi amagye gaveni galumba Somalia mu lutalo balabye emisota ne batandika ate okukuba emisota balese abayekera be bayulumbye tolaba nti ate mugenda fiira mu lutalo mugenze mu lutalo mutegese mundu mugenda kunoonya bayekera ate mutuuse mu kkubo musanzeemu emisota mu kifo ky'ogibuuka mugireke mugende mulumbe bali abayekera ate mutandise kuba misota olwo abayekera baba tebagenda bakuba masasi mufe bakuba batuuze bebaza okutaasa ate be bakuba okitegeera va kwekyo example yino mugenze mu battlefield okulwana musanze emisota ogubuuka n'oguleko ogende ku mission ey'omuyekera ate mu kifo ky'okusemberera ey'okuba omuyekera ate otandise kuba misota kyokka omuyekero lwabagenda kukuba amasasiri zirandi mind zivuge mufe kati nze sisobola kukuba musota ndeke ate okuba kiri ekyamaanyi kati mwe mission mu kifo ky'olumba oli ow'amaanyi ate mutandise kukuba misota nze awo mba mbavuddemu nze ate nyinza okuba omusota nentunulira oli ow'emmundu ankube nga ndi ku musota
Mubere munamu ate mukisusiza kakati na mawulira agaliwo alien skin agambe tagenda kwetonda era n'agamba ate alien skin nze wemba musomye alien skin okuva nayogereyo statement yasinzira ku speech ya Bobi Wine nga awana Kiseka lwakuba badde yasirika asinzidde ku speech ya Bobi Wine nga awana Kiseka kwa Bobi Wine twasooka ne tumuwuliriza n'avayo na ate ye waba ayogera tabeera straight forward ayina engeri gyaweta amakona ayogerera mu ngero n'avayo n'agamba bannange ebintu bineno byenjagala alien skin bamuwa omukisa kuba mwana wa ghetto gwe Katonda nze Allah wange simumanyi bana abantu bagenda kafuwala ebyekisiru gwe Allah chovola bafe tugenda fiira ku mazima tuyingire jjananga mugenda mu muliro kati nze kimanyi bulungi Allah yuhi wa yumitu yawo bulamu ate yajjawo kati ate gwo ngambe mbongendere ku muntu ebyo ne basirwa nambo muzadde Katonda wako nokunzi omuzadde yampa omukka omuzadde agenda mu toyina apa naye naafuka ngombo omuzadde Katonda wako nokunzi omuzadde asaba Katonda ngate no omuzadde asaba Katonda gwe Katonda yeah. Mbwate mbutu muwe chance yetaga chance uizi yonga nawe chance twajiku byasi jesiye yaliko gundi byasi jesiye yaliko byasi jesiye mbadde nefa bamuwa chance sabagala siye yaliko mbadde ne sabagala fetu amuwa chance chokate ye yagamba gundi mumuwe chance atema mu bantu mbo oyo tumuwe chance oyo tumuwe Katonda taliyo Katonda tali alien skin kye yasinziddeko n'agamba anze chance sijetaaga kuba Bobi Wine we yali mu America ate n'avaayo n'agenda eri wa Umar Kiseka kitegeeza Kiseka yatukulira yali alina tulinya ku mitwe boy fe we born anirule temugenda kutumanyira kitegeeza nti ate Kiseka yatusinga fefe tuwe chance ate Kiseka atukulembere ani nammwe sefesebo fe batuwe chance ey'okuyimba ye Kiseka atukulembere yegwe batendereza anti Kiseka we bale kugatta abantu we bale kulwanirira abantu fe batuwe chance fe tuyimbe ye Kiseka atukulembere alien skin mugezi naye yasoma yavuddeyo n'agamba tayagala chance eyo chance bagiwe Kiseka eyo chance bagiwe Kiseka yebale gatta bantu yebale ngate yavuma yatabula fesebo batuwe chance ey'okuyimba chance eri bagiwe Kiseka ye Kiseka gwe baba nza mulimu n'abankangambo gwe Rama tujja kutta ojja kufa abewamu abafudde bulijjo bafa politics oba bulijjo abantu abafa abali emulaga abali ku bitanda bamaze kwogera politics okulwala ngawe mufa kulwa bannabyabufuzi naffe tujja kufa kulwa abayimbi kuba nabo bannabyabufuzi betwalonda era betwagala nobo bantu tebalina njawulo n'abantu balala bwe tubanga tugenda kufa kulwa alien skin we shall die mututte